ayo kooti y'ensi yonna etuma ehemu mudaki ekoze eyali ssaabayeekera w'e Congo Jean Pierre Bemba emyaka 18 ng'ali mu nkomo oluvannyuma lw'okukola ebikomerero ku bannakongo Bemba emisango gino gyamukomezi ku ntandikwa y'omwaka guno Eyali ssaabayeekera wa DR Congo Jean Pierre Bemba amaaso gamumyukidde mu kkooti ewozesa bakalintala etuula e Hague oluvannyuma lw'okumusingisa emisango gy'okukola ebikolobero ku bantu b'eggwanga lino omwali n'okutunuza abakyala mu mbuga ya Sitaani. Mu mwezi gwa March, kkooti etuula e Hague yasingisa Bemba emisango gino gye yazza wakati w'omwaka 2022 ne 2023 mu ggwanga lya Central African Republic nga yatta abantu abawera. Oluvannyuma lw'ekibonerezo kino, bapulida ba Bemba bategeezezza nga bwe bagenda okujulira. Bwe babadde basoma ekibonerezo kino, omulamuzi Sylvia Steiner ategeezezza nga Bemba bwe yalemwa okufuga abalwanyi be bwe baali mu Central African Republic okukakkana nga bakabasanyizza abakyala wamu n'okutta abantu. Abalwanyi bano abaali basukka mu 10 olulamba baali bagenze mu kutaasa President Ange Felix Patasse eyali ayagala okuwambibwa kyokka wadde Bemba baamulabula nti basajja be baakola ebikolobero bino teyafaayo. Omusango guno ogusingiddwa Bemba gwe gusose mu kkooti eno nga gwekusa kusobya ku bakazi ng'era Bemba yasoose okuvunaanibwa omusango guno mu byafaayo bya kkooti eno ng'era gwe mulundi ogusoose omuntu okuvunaanibwa emisango egyakola abalala ne gimusinga. Bemba ye yali aduumira abayeekera ba MLC bano nga baalwanira mu Congo okutuusa lwe baateeka ebyokulwanyisa wansi oluvannyuma lw'endagaano eyaleeta gavumenti muzzanganda nga naye yali mungo omumyuka wa pulezidenti. Bemba amaze emyaka 8 mu nkomyo nga gino gigenda kusalibwa ku kibonerezo kye asibwa emyaka 10. Thomas Lubanga y'omu ku balwanyi ba DR Congo abasooka okuvunaanibwa kkooti eno ng'era ekibonerezo kye kumpi kiweddeyo. This is Kingdom TV.